Karamoja abantu balowooza nti Karamoja kitundu kya bwavu n'akatono. Balina ebyobugagga, ekyobugagga kye bayita maabo. Mu nsi yonna Karamoja yeyina maabo omweru. Abachina bali eyo ebyuma byetala. Simanyi oba abantu bakimanyi. Ente, zaabu, nayingirira ddala munda eyo mu Karamoja. Kale singa twali tulina Federo, Karamoja yandibadde egaba n'omusolo butereevu ku byobugagga bye balina, era bo bandyesaliddewo oba beetaaga mabaati oba beetaaga mazzi, kubanga ekisinga okutawanya Karamoja ekyamazima mazzi. Bw'otabaawo mazzi ntege zinywa, omukaramoja ng'agoba ente ayinza n'ozigoba okuva wano okutuuka e Masaka. Agenda tabuli gw'asanga olw'ente ze zifuna amazzi n'omuddo. Simanyi yagamba abantu nti abe Karamoja baagala mabaati. Nayimirira Moroto ne nnyumya n'omukaramoja oweeyo afunye ssente. Nannyumiza bino ne mukyala wange akimanyi nti yadde ewaabwe n'agamba kitaawe amuzimbire ennyumba. Tugambe ennyumba nga ze mulaba eno ewaffe, ennyumba eyamwamba erimu ekisenge, eddiiro, binaabiro, ebintu bwe bityo. Kitaawe n'amugamba nja kwanukula enkya ku makya. Ku makya n'amugamba kitaawe oba oyina ssente ngulire ente. Naye amugamba okumugulira ente ng'alina ente 150. Omutabani n'agulira kitaawe ente 400. Ente 400. N'ava e Karamoja n'akomawo, abeera eno Kampala, abeera Bulaaya, n'adda mu mirimu gye. Nga wayise emyezi ng'esatu n'akomawo. N'agamba taata najja okuzimbira ennyumba n'oŋŋamba nkugulire ente n'ente n'enzigula. Kakati mbadde nsaba nzimbe ennyumba. Era yamugamba nti ajja kumuddamu enkeera. Banyumya nnyo olw'eggulo mu biraalo byabwe. Ku makya n'amugamba nti okyalina ssente nguliraayo ente. Ennono y'Abakaramoja etambulira mu nte n'ebizikuuma. Ayagala okuyamba Karamoja kye yanditunuulidde. Ate singa Karamoja yeeramulira ensonga zayo ez'omunda mu nkola eno eya Federo, era singa ddala baali beetaaga amabaati, sirowooza nti ge gandifunye amagulu ne gatambula ne gagenda mu maka g'abantu. Kino kye ŋŋambye nti Federo tekitegeeza Bwakabaka, kitegeeza nti n'ebitundu ebitalina Bwakabaka wano mu Uganda nga Karamoja bisobola okwekolera ku nsonga zaabyo ez'omunda. Ensonga ez'omunda ze tugamba mulimu ebyenjigiriza. Oweekitiibwa Muyingo munnabyanjigiriza atamuumuunyizibwamu. Naye yandibadde teyeetaaga mu nkola eya Federo kuva Karamoja agende e Buddu, agende e Ssingo, agende e Kyenjojo. Ebitundu ebyo nga byekolera ku byenjigiriza, ebyobulamu, okukuuma obuwangwa, okukuuma obutonde bw'ensi, okulwanyisa obwavu n'okutondawo emirimu. Buli kitundu kisobola bulungi okwekolera ku bintu ebyo. Olwo gavumenti eya wakati n'ebeera ku byakwerinda, ebyamagye, ebya poliisi, enkolagana n'amawanga ag'ebweru, ebyenfuna ebyawamu, okufulumya ssente, enguudo ennene, ebintu bwe bityo. Tewali nsonga yonna lwaki Abakaramoja tebeekolera ku bizibu byabwe. Uganda yagenda okubeerawo mu 1926, Karamoja yaliwo emyaka ndowooza nga 1000 emabega. Ani yali abalabirira?
omanyi otya ebye Karamoja okusinga abaayo? Omanyi otya ebye Buganda okusinga ab'e Buganda? Omanyi otya ebye Lang'o okusinga ab'e Lang'o? Omanyi otya ebya West Nile okusinga bano b'omaachi abavaayo? Tekisoboka. Ekyo nakyo kyakwerimba. Tulina okutunuulira amazima nga bwe gali, tugoogere, tutuule wamu nga bannayuganda, tuteese ebintu bino tubimale, tutereeze ensi, tugizimbe. Buganda edde ku ntikko ne Uganda eddemu okulabibwa nga eddulu lya Africa. Tulina ekigendererwa ky'okutuusa Uganda ku ttuluba eryayaddeyaddeko mu byenfuna, bakiyita middle income status mu Lungereza. Naye tekisoboka kutuukibwako ng'emirimu gya gavumenti n'embitongole mujjudde buvuyo na bulyake. Tekisoboka n'akatono. Kiringa bw'ogamba nti oyagala kulya mmere naye enku zonna mbisi, emmere nejja etya? Mu Buganda kyetuva tuyaayaanira enkola eya Federo. Akubye engalo wandizikubidde ddala. Federo kitegeeza kugabana buyinza.